abadde wano bamubuza ku human rights n'asiba abaana b'abantu n'asiba abaana n'agamba abawamba abaana bava Nigeria bamukubye kajanja kumaanina ojjatege mujjategeera mwe omuntu nojja n'omubeererawo babeera babali bubi ne tuyimirira ne twogera buli kintu naye ssente bwe zituuka n'olyoka omulaba bwe yeemasagga bwaddeeno bwaddeeri enionio Museveni anjagala nnyo Museveni anjagala nnyo Museveni yakuzaala ku maanina n'oyo mulabe omukozi n'akuvuga ne mugenda buli mu constituency ne mukyalira buli kitundu n'omulumya enjala n'otakoma ku njala n'omulumya omusaala abaana be ne batasoma mbu minisita mbu oli in charge of labor which labor bamubye genda ku maanina